Ogambo tia mukwano gwange wenna omulungi akyakkiriza okubanga otambula n'olutimbe olwa Kals TV. Tukyaliwo nnyo okubanga tukutuusaako ensonga zenkakasa nti mukwano gwange weyetaaga nnyo okuba nti ozigoberera. Njala kutwala mu ggwanga lya Switzerland abavuddeyo baganye omuntu yenna. Babagambye tukimanyi nti Ukraine mugyagadde nnyo era mweyama okubanga mugiyirawo omubiri naye tuwaba yenna ageza okukwata ku tanka ya fenti ogitwalira ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Omuyaaya agaanyi Switzerland evuddeyo egambye okusira ku Federal Council eya Switzerland badinayinz a request to refurbish 96 Leopard 1A5s in Germany and send them to Ukraine. Ezo tanka omanyi bwetwogera ku Leopard abamu otegeera mu Germany kubanga kituufu Germany yesinga okubanga mukwano yekola tanka ezo, naye ate waliwo endagaano gye bakola n'omusajja ono wa Switzerland kati abaswisi nabo njagala nkutegeeze nti bakola tanka ezo zennyini ze Leopard n'ekika ekya 1A5 ezo aba Switzerland be bazikola. Kati waliwo amawanga agaali gaasaba Switzerland tukkirize tubeerenga tukwata tanka ezo tuzitwaleko munda mu ggwanga erya Ukraine kubanga aga amawanga gaazigula. Kati ezo ze gaagula ze baali baagala okubanga batwalira Zelensky asobole okubanga yeerwanako. Njala nkutegeeze mu butongole gavumenti ey'eggwanga erya Switzerland kabatemye n'ebagamba we have rejected a request to export Leopard 1A5 tanks intended for delivery to Ukraine. Ebyo tubiganye tubiganide ddala Ukraine mugitwalira ebirala naye so si tanka eyaffe gye mumanyidde ddala nti eyo Switzerland. Ojja kutuuka okubuuza nti Switzerland yokayita wagira mawanga gayyeewo mubiri ku lwa Zelensky. Munnange Switzerland eyina enkola kwebadde etambulira ebbanga lyonna ng'enkola gye twogerako yeeyo erubiriddwamu okula banga bo babeera bannampa wengwa mu ntalo zonna. Nakugamba nti mu byafaayo by'entalo Switzerland ebadde nga nnampa wengwa nga tebanaludda lwonna. Yensonga lwaki nti enteeseganya mpitirivu nnyo ezikayaganya amawanga n'amawanga basinga kutuula mu ggwanga lya Switzerland mu kibuga Geneva kubanga babadde balaba Switzerland nga eggwanga kwegamba eritabaganya nti mu lutalo olw'Iraka tebaali ku ludda lwa Amerika tebaali ku ludda lwa Saddam, mu lutalo lwa Afghanistan tebaali ku ludda lwa gundi oba gundi, mu bunene ngano wakati wa Amerika ne Iran tebaali ku ludda lwa gundi. Kyovula banga bonna ba Iran ne Amerika bamaliriza nga bakkiriza batuule mu kibuga ekimanyiddwa nga Geneva ekya Switzerland okuteeseganya. Kati ne ku lutalo luno oluli munda mu ggwanga erya Iraka bagezezzaako okwewala obutateekega sayidi yonna nga bakimanyidde ddala nti senga tukola ekyo tujja kubanga tulisikinga okubanga tuyingirira mu ntalo oboolyawo ekitandibadde kituufu. Be basajja mukwano gwange aba Switzerland kaakati nno bavuddeyo ne batuuka okubanga mukwano gwange bakatema aga amawanga agabadde gaasaba nti tukkirize tuzitwale. Babagambye nno ekirangiriro kino mukwano gwange baakikoze akawungeezi ak'olunaku olwajjo. Era bano nga batugamba your proposal was inconsistent with our law and our neutrality principles, nti okusaba kwammwe akubadde tekutambula kye kimu n'amateeka gaffe ssaako n'enkola ey'okubanga ffe tetuteekinga sayidi yonna mu katabanguko konna. Anti bino bigoberedde bannaffe ababadde bavuddeyo nga basaba okukwata tanka zino ezimu nga ziri mu ggwanga lya Italy naye nga beetaaga authorization okuva eri government ya Switzerland okubanga bazitwalira Zelensky. Sokati babadde n'enteekateeka bano abali e Italy n'abalala okwata enkugambi zino ezimu eziri e Germany oluvannyuma nga zimaze okubanga zisavisingiddwa bazitwale mu ddwaniro. The Federal Council has concluded that the sale of the 96 tanks is not possible under the law as it stands, nti okusinzira ku tteeka lyaffe ngaye mulimanyi teriwo wa kisa kwecho n'olwekyo please and please ekyo mukyewalire ddala temugeza. Kale nno embeera bwetyo bweri olunaku olwaleero. Mu mwezi gwali gwa kutaano omwaka guno Switzerland yakkiriza okubanga eguza Germany Leopard 2 25 era nga batugamba baali bakikoze on the condition that will not be sent to Ukraine kubanga Germany yagamba Switzerland nti tuguze ku ezo era ne Switzerland
Poland ne Kiriza ne gamba Germany tugenda kuguzayo 25 na yemu kuzikuguza waliwo akakwakulizo togezaako zitwala mu ggwanga lya Ukraine ntidiro despite this limitation dirwe na basajja bakulu batugamba nti abamu kuba observers bakirabanga akwagnti bwe kibeera mu iyo embeera ate kati Switzerland ejja kubanga ekisusiza nnyo kubanga oliwo abanga akikuguzeeko n'abanga akirute mu ggwanga lya Ukraine eyo tebeera ifotiyo okugamba nti gwe yeegasse mu lutalo lwakiri bajja kubanga banenya oli naye ono omusajja ow'eggwanga erya Switzerland ebiti yagala kubanga bweti ebimanya naye gamba nze totwala kyange mu ddwaniro Germany liri mu mawanga bwe gatyo agewayo okuba nti gadonetinga zino tanka ez'omulembe ddala ery'eggwanga lya Ukraine era nga Germany yamala dda okukwata kuzaayo mu kugambye zi Leopard 2 main battle tanks okusobola okubanga baziwa Zelensky abeerenga bw'atyo nno yeebeereramu kale nno njagala nkubuulire mukwano gwange gwatugoberera y'ensonga lwaki nti amawanga agamu gabadde gakyagezaako okuteeka eggwanga erya Switzerland ku kikaliriro nga baagala Buswizi egezeeko okubanga ekyusa principle yaayo egezeeko okubanga ekyusa polisi yaayo eyeyo gamba nti tujja kubanga twegatta nate mu ntalo zonna ezinaabaawo mu nsi yonna kale nno embeera bw'etyo bw'eri agamu ku mawanga agaali geetaaga okuba nti gakwata ebimotoka bino ebirwanyi babitwalire Ukraine naye nga bimotoka bya Switzerland nga kuliko eggwanga erya Germany nga kuliko ensi eya Spain wamu n'eggwanga erya Denmark aba abasatu balina bitanka byo ne baba mukwano gwe kwagamba n'ebimotoka ebirala ebirwanyi ebikolebwa aba Switzerland kati abo bonna bonna Omuswisi yabagamba temugeza bakanyamugamba nawe tuleke bamuga n'abagamba temugeza aso lwe lutalo lw'ekyo mukwano gwange bwe lutambula naye jjukira bino byonna era we bijjira nga amawanga gana agannato bwe gatyo nno gwongera okusindika ebyokulwanyisa lwakiri ebirala ekintu lwakya kyeyongera okuvumirira neyongera okubanga ebalabula bye mukola ebyo byonna ngira basembeza ku ndeboolebo ya kubanga mutonda w'ugwangana malaka wakati wa mwanafe nga amajage gwanga eri Russia. Russia egamba senga muna yongera okukola ekyo nekyongera otusembeza naddala obwoliawo mu nsi itaano ffe ababiri Russia ne NATO kigenda kwongera okusembeza ensi mu katyabaga omuyinza n'okuva munnanga okweyambisa bomu ez'amaanyi aganyukiriya nankubadde nga ebyonna byonna Russia ebyogera n'okulabula n'erabula sebo ababede bano aba NATO genze bamanyira mpola nti niwaba kutisiza tisiza gw'osobola okusigala nga bw'otyo olemeddeko n'otwala by'oba osobodde ate n'atabaako kyonna kyayinza okubanga bw'atyo nno akukola kale nno bw'ekyo bwe tuli mu nsonga ennene olunaku olwaleero okutunuulira basajja bakulu nga ebagezaako okubanga batondawo embeera ani atwala munne ani alemesa kati Switzerland yeerabisenga bw'etyo eremesezza bano bannamukago okukwata ebiteretebwa obitwalira eggwanga lya Ukraine munnange webale nnyo kubanga okyali mugoberezi mulungi olutimbi lwa waka ebira Kals TV bwetyo nno mukwano gwange bwe tukyayimiridde webale okutambula nange tujja kutandikirawo Mukama Katonda akuume.